Atamatuye n'abakyala wa Buganda, omukyala amanyiddwa nga Sylvia Najjinda Kyaddaaki avuddeyo n'ayanukula Mengo oluvannyuma olw'okuvaayo olunaku olw'eggulo ne bagamba ebigambo ebyabadde ebiyitirivu nti omukyala ono ne Kabaka tebazaalangako balongo era abo abalongo si ba Kabaka. Omukyala ono Nabagereka avuddeyo n'atangaza ensi ebadde etandise obbibungeesa nti yakola obwenzi ate ku mutanda naye ng'ate omukyala ono yannyonnyodde n'agamba nti ekituufu kiri nti abantu batandise dda ate matu okunnyonnyola akatabo ke nawandiise naye nga n'amazima amatuufu tebamanyi biki bye nawandiise. Katabo kano tekannalonchinga naye ate oyinza okwebuuza lwaki abantu batandise okuggyamu ebintu ng'ate tebabitegeera kye bitegeeza. Ndowooza owulira. Omukyala ono yabadde mukambwe muko ng'agezaako okwaddressinga ensonga eno eteeberezebwa okuba nti ate naye yatuuse ne mumalako emirembe olw'okuba nti abasajja bawandiise ebbaluwa nga eri official ng'eragira ddala nti ekituufu kiri nti ababiri bano ate ye ne Kabaka tebazaalangako baana. Naye nga omukyala ono yavuddeyo n'agamba nti omuti okusomera statement eyabadde mu katabo okubeeri mu katabo ako yagambye nti God blessed ndozo ulira God blessed us with the twins. Okitegeera okugamba nti Katonda yaba blessinga n'abalongo ye ne Kabaka tekitegeeza nti be baabazaala. Owulira tekitegeeza nti be baabazaala, kitegeeza nti either baba adoptinga ndozo ulira olw'ensonga nti buli omwana gwo adoptinze Katonda abakubulesinze ofuna abaana abo, okitegeera oba babakuleetedde. Omukyala ono agamba akatabo ako bingi nnyo abantu bagenda binnyonnyoka ku lonchi yaako olw'ensonga nti essaawa zino buli omu ajjamu kikye ne bye batategeera naye nga ebintu ebimu ab'emmengo bo bapapye okubuukira ekintu naye nga ate ekituufu kiri nti interpretation yereese obuzibu mu katabo kano ke batannaba na kulonchinga. Pro Gen Media.